twagala okusaba Katonda oyo ali mu ggulu awangaze Ssaabasajja Kabaka waffe. Tusaba nti Katonda amuwe obulamu obulungi, amuwe okwetooloolwanga obukuumi bwe wamu ne bamalayika be, amuwonye endwadde zonna. Mukama amulwanire entalo ze zonna era aziwangule. Tusaba amwongere amaanyi, amwongere amagezi okumanya n'okutegeera ebitagerwa. Tusaba ayongere okufuga era alamule Obuganda okuva mu maanyi okubutuusa ku ntikko ya byonna. Tusaba Mukama amukuume, amulabirire, amugabirire era abeere naye mu byonna. Tumwagaliza Kabaka waffe amazaalibwa amalungi.